akalango kubuliye gwangali banna Uganda bannange ogezaho kuekuuma usegede bekuume bamanye ebintu bingi ebiri mu nsi yaffe challenge tufuna okuva mu nsonga eyo usegede ino kuekuuma olabe ng'oliki olikiria oluimba luno idea vawa nalu kuandikira nalu produce oluimba olu nalu kwa ne management yange natwali manager bacho nina manager babiri manager bacho ne manager asinati twatula ntugeza ko limuntu twalu obudde ne manager bacho manyibo tuba wano tuba mukulowozera bintu bingi ne tusala ntuliimba ndiyo ne muganda wa fezanda tula ntuikolo oluyimba oluyimba lwoyita olulwo kijja kityo okubanga ate tuwulira abalala nabo bayimbye luyimba lwe lumu ku mwenaani mutuufu ati nosoonoonyereza nga ggwe nze ntera okugabira byeggamba naawe noonoonyereza kuba oluyimba ku gulawundi kwe luulina ebbanga limumazeeku nolabiratutadde ddi ate abalukoze neyabakuŋŋanyiza balukole kiko nze atukolera challenge tugondezeemu yaani Nimrod yatukolera challenge era weeziri nga atukolera challenge okitegedde nana video endala nga tulina yenga tukolera challenge kyakyene usi okwata kutta abayimbi abalala ate bakola oluyimba nate nga n'abayimbi bakuba nabo balina management zebayina nga ffe tuzitya ngaani kwabo bano bakaloka bakalaani bana abakyala bano abawala lidia lidia jazimu bafiki gati ffe tumanyi balina management zaabwe kubanga ffe tuba tulaba nti abantu abo tebalina balaba nti baamaanyi Oseke net newinsa aine bakwata omufu atandika oluyimba kwegamba gwe mukuyimba wetwalanga mufu ayatandisa oluyimba lwe tomuwulira ekyo yalo fiki gaze yali soso kutandika oduttira ddane lufa tolumbye nnyo no njogera nawe kyoso okwaluyimba n'oluwuliza n'owulira singa bawutandisizza omukazi kuba omukazi ate ye kale yayimbye yimbyemu oseke naye ate yatandisa oluyimba yaserutte era oluyimba olunoonyereza vaasi zaabwe temuli vaasi nemu erimu mulamu wadde enyuma baawe mudde munoma wabula ate kirimu ekinyumamu ye kolansi yange gye babbye kolansi yaffe gye baatubbyeko yerimu yenyuma no condom no sex no condom kati yenyumamu ebisigadde byonna bifu so bandibadde batuula nebasooka balowooza tugee okukola kituufu kikyamu tuwandike oluyimba olufaanagananga luno okitegedde so ne batakola kolansi yaffe ate gibagikola gikozesa nakuba ate kiri kyanyame nti bo sawundi ate yo bakozesezza ndala tebakozesezza sawundi naye singa bakubye ate bivuga byennyini bitwakuba ebyaffe ate nakyo kyalibadde kirala naye babbye kolansi gye bakoze eki naye nga kikozesa n'oluyimba lubadde ku gulawundi luyitinze lukubye ensi zonna baluzannya ku sitesoni zonna vidiyo etambula okitegedde ate ne baluddamu wano we batwali ku entebe oluyimba nga lwe bazannya lwokka olulukuba abantu nga bafa ne balugabirako nze batulemesa Nimrod yatulemesa okuyimba nga tumanyi lwaki atulemesa okuyimba kumbe balaba abakisikono bagalala baffe tulinnya kusa tuyimba oluyimba lwaffe kigenda kwagenda bbaawo ate bire bagamba nti balina kulinnya ku stage okitegedde abayimbi bonna abamu abasinga abali mu luyimba baaliwo ngaolukuba bakubye ekiyimba baye bakubye ekiyimba kyokka kikwewuunyisa ali nabo ne bagala tebayimbe eyensonga management yaabwe nafu eganyo banoonyeza ennyimba banoonya ennyimba ze bazaako tebaziraba okitegeera beekute tebalabayo badda ne basalawo ate bakole ki oluyimba oluyitire singa upcoming yakoze oluyimba olwo okitegeera nandika ebami musajja wataada anoonya kuva era kwe bali ku ground bamumanyi kati bafefe buzi ate bo engeri gye batalina bawagizi bafefe buzi bayimba mu mayumba gaabwe nakumuyita nti omugagga gundi amuyisa amuyimbireko ng'ali emmere ne bawadde batabane n'abaana be tebalina bivulwe bayimba kati aba amanyi nti bw'anayimba ate onoagenda funirako agenda bantu bagenda balukuyitiza lunaakola no ffeffe buzi tula wansi ono yebe olina okuyimbira abantu ebanyumira abantu bakwagale bakuwagire abantu abakuwagire bakuwagire wano bimbi bawe babuuliza ne mubazinaazinamu naye bakutegeke tojja funa wadde abantu kumi n'aba okitegedde kati noonya lwakiva ku ki omanyi waliwo kye bayita okkuba yiti okitegedde gwe netutumu likola ki kati tulina gulavite byayimba gulavite ye muntu ayimba olima ne balwagala n'abantu nga bamukola ki bamwagala byanjawulo mukko figaza bamula jo nga alinnya ku stage yalinga atalina wadde oluyimba ekampala oluyimba oluvuga mu nsi nti tebamulabangako
ngatiba tiba mmanyi ko wadde kuba yali abusenzi dolimba abantu banana yero aloza mu rwaka bega tiba mmanyi abantu bamanyi limba rwaka milioni banana boyinga ne sanyu sanyu management yoche guide mwende ne management za mwe baino kubulya toyina royingiza runo ruyimba gozati kula bitajana ingene ai ai ajimanyi nti yatta abana amanche ekola abantu aso ingeste na man nyimba za ina iti nyingi nyo nyo atenga zikuba nera so azingiza baba ingi amaindi nyingi ane ai ai ege amanche ekola abantu amanya amanyi bwe limba zidiro zina amanyi kitufu zibaddeo ne amaiwe nyingi na runo ruyimba kirukola abantu kati gwe nawe setting amanyi nyingi jo ingira stage omanya nti bwe mbanyi nyimba ninakuyingira anti amu tracker ostegede sasa kumalaga yingira lumenga bo yingira runo ruyimba no rutira ddala runo ruyimba lwe balanze banana banana ate tula wanso ye bitwe bilalata byanyumira gomozo buna fuguli kwani obani abanye zizwa igwe ne management yo kubabba ko luyimbo bunafugwa mwe obabali obunafu buli mu management za abayimbi awe nyinga gomozo balukubako batye iyo bwe basi anti olwede kwe uli ku ground nawo sogya no lujono gakandu kole nechiva kubongo obo tolowoza gwo chikola ngo muwana omuto obuyimbi mutata atika na chikola sima kupata ina management ya kolachi niyo muyimbi oyo management is our management. We know that is our business. Tutia, but actually, chine uni sa chingugambi. Management is our info. The manager bato, the manager asina. But amani njoba singa management is zonazonazone zako. But we mbwa bagata management is zonazade muriiba. Wanza tibaso akunzi kiza chikola. Atibaso wala akunzi kiza kole chochi. Kati guenga guchicho yagala chikole gwe mumbere. Orimbo rubaru jema angu. Wanje. Bali ba ina kola. Chwali ba ina kola. Bali ba ina kuunsaba. Nebaje ba tu saba. Usteke niyo bali kubira bibiza ndo bani bakubira anze bani bakubira manager vacho bani bakubira asina usteke nimamuga ya manager asina akati tuagala kula chino na chino tukoze tutia heba manager wa bati banganti oma nyinti tugende amu hibi bagala kundi ya gambi ni mulodi ayamu demo remixi naba hibi wano nabano nabano nafe jizare udo chali insani udenyo ukuhimba naba hibi bali yaba nene usteke di wabula kata chanda zeti nonze ndi wamanyi nyo basinga osegede wanje owende okumatu liba manyi nyo basinga olulimba twalukola bwetwaluta lwakuba iti munakwezi fwa mu Uganda zakati fetu akachikola abayimbi tuli fe nalaba uani FIFA Mike na Shiba lo manager loja Spice Dana ne Chris Evan nafe nuzo tuliba satu mu Uganda bakuba luimba bamu naku satu waspasi dana ne gundi bakuba mu naku biri ne kuba yiti olwamwe mu naku satu kitegeza natuluta banga buli oyita buli ogera otama ogera kuda no kon ne ngamba mama nyabo ako kaba masanyalaze kitegeza baba yimbi bonna atenze mbakuba ne mbateka wali ono yado no mwana no mwana yani oyo mwana yazimbe luimba pamuitani ono oya yatandiso luimba fiki Gaza kati yali yereka kwa lini skin. Ati skin is sebo. Uyo mshimeke. Alikama sanya laze malala. Wera mwepime mungu umanyi. Oba mulina mo utakanya ne fiki Gaza. Fiki Gaza simu manyi. Ya? Yeah? Umanyi nyimbaze. Umanyi nyimbaze. Haina nyimbaze. Manyori yimba rumuru waka milioni. Tokuvye nye tunafuiza. No. Manyori yimba waka milioni saa kuri yimba. Egali wena kuchima. Totide gali. Enone. Kupanze egali kade enone. Ejenoni, baina gari, muna efutu ina pichi pichi, bajeba noni. Nenja ukubu ulida. Bine bigambo wa manga. Mwetereze, mfune management ya zero oza. Mukole bintu. Bane, edi president wa faba imi msuza, edi Kenzo, yingi la msongenu. Usege de tata, guno kwe mnimo tuwa kurondo, tukole bine bintu. Elache alwana koko fira. Ya. Chine bitu betuwa kolelida. Chituwa kuronda kukole tata. Tandi kwa mulimo gu. Buri muimbi alimu Uganda. Baya niyo baya niyo baba muhitani. Gwe president. Kati tata. Mbade sabo ingire mwene nsonga. Ogezeko jiteriza. Wageze zako batu ukiri yabo. Wala vyo luimba lunga balu zemu. Wabaisi zako kubusimu. Sagala batu kwa bada muku banga. Wabari batiba impisa mubu simu. Buri mbalumanyi. We nina challenge nini mulo ringa tukolea challenge. Nero tuwata video tuwa ina era. Kustensori wali ya wanga tuta video.
Vidi ezanyibwe wabe kubanga kiri kintu kirala. Mm. Nimrod abana bomune balowoza Nimrod. Tugambelo project ya Nimrod ya. Abana balowoza mu Nimrod yegundi nedda Nimrod mukozi. Ndawo baso okolero mu ati tukukobye tambula kola ki? Genda. Wakati ataswaza bali. Kati banayugana mu kimanyi Nimrod siye station ye lisija kusiwa kuganyo manyaga. Gunesi yako la siye nanyini wo. Mukozi nga abalala. Mm. Hata siye ajikulira. Siye manager wawo. Mukozi nga abalala. Kata ya kunafuya abantu na kukola bintu bichamu na kosa abantu nsobinga waloza Nimrod yeye. Yebulichimu neda sebo. Ustegira. Chini chwa kozi wadoi nugani. Bani Nimrod manager bacho umanyi. Oine simu ye. Umanyi ulichimu. Wadoa domu kubi ya nomugamba. Kupanga mwari ya tonina namba. Tonina siri chari hiyo ndaba bulabi. Ustegira. Manager bacho ine nabu timochi ina. Nadika ni manager asina toina namba ito mumanyi. Ne wa, manager facho kukula hundi kwa alia akona kulichimu. Oyo manager facho asika wa manager waba imbibo nabona. Abako zoro imba. Mnjokela yola geti singo kuruma. Mm. Bantu bali kudamulu imba angatoli imu. Singaba wakutademu singaba ngambia tukoweli mikisile waji saba. Manager facho sola gana nchibanyi. Nange suwa kwa nangimba nchagala. Ushikini. Nzina wadna ndo uzambubo ina masanyalaze manji wakuti. Kupatebo. Nzina fatulikawa masanyalaze manji vati ya fe. Chufula nipa manji nite uriimba fe baru damulu gela pako lachi. Eshita genda soka. Fefe buzo gela sigalanga buo bande. Obulo. Baita toyo la sigalanga buo gela kueto ulako. Kupa ulazi obu nafu. Ani. Dr. Brainy. Toyo ina toyo la kueto ulako lachi 240 muandisi. Ugera sigalanga wandi kenjima. Lama mba gela kuroza bio wandi kana. Na unafuja kupa ulaba wale medo wandi kuru imba. Odem bini ebyaffe oseke bani mwenna abakoze oluyimba musoke mwegeji nge mukimu akoze sikirungi mutwe wansi baize bino bini mu byogera bagenda kuweka zakaza ne banaddabo kebba bagenda gane kitu mitima jabo bakirozi babenga kibakoze kicyamu wano mu Uganda copyright trade natu katekola ejakola lwacho oluyimba tolubalekera nokola olulala katonde yakuwadde hit ngabo yavudde mutwe gwe ne banno ne mukola olulala baize we ajuri chogende chichi fuchiru chitufu nenjagala nnyo abantu abamanye ba omanye omuntu okubanga akola ebichamu nenga ye kuwese bwati kuansi kirungi anja abamanye nchibakoze ndisichi nawo abamanye chibakoze echilala omuntu ye nnachiringo mtu wajja nakuvuma leo nakuvuma lakuma aende kumubanga akuba nayo gramu ekigambo chimu nga olaba chitufu noga enchata tu akudamu kuvuma kubanga bawetereezeza manyimeriza abana abayimbi njagala waterere kubanga strenze industry ya fenuma. Beba mwe bintu we bintu. Oshika, bino bie njogela, management zaapwe, zika tula wansi, basi huu, baba mbila imba ati nino, wadetoko na tuombe zimeo tula mchisenge, zinoko lachi, nompuliliza, ya, baga tula wansi wagene chitufumu, ya, ichi ayoge dendo chitufu. Chitua sose kuroza. Kasiye, wagena kutereza, management, bayi ndo tereza, nebadamu nebaterera. Wemba mbade mpechi, baya gagene batu wa mwini ndo siga langa mwini mili. Uwagwai we muta atereze, nge musiga mwoko lebi nga chuleche mwako ze. Chibu ya gegenda na mwote musigate. Ngatu umba umba. Buenkanya chibu ya gare saa weno. Bache chibu ino kurebe saa weno. Baru jeyo. Owa. Bangkubi lebo ugele na angi. Babeko chibu akulati. Chibu ugele na angi. Ololimba bafana wadao arumayi watu walukura. Bafana muimbi wakabi. Ya ule ulimba naru wagani na asanyo kanyo. Nera munete yandi badda aganai kandu neka ba abalukoze ba pukami kandu debu right ya rudamu full figure ya rulira nanonya kwe simu kwa full figure nakolata nankolira challenge eh full figure yakola challenge zoro ruimba banange yalwagala kubaye gamba banne message ebulire gwanga bafalanga banne mubulirde gwanga ensi ebadde gwao ani ali ni skin yasanyuka nyo naga boy naga nabane mukole challenge mukocha nyo ruimbo biba imbi abakola bedenti bakola ki baagaliza kana abimbi aballa bola management ze boba ro bebaagala be yagalize ngabbo kibinyo kwagala go buli kimumbu yegwe buli kirunye rambu gobo chikola kati balaze mbu baagala na tino okwa kirunji nyombe labe baba chikola ki bambi muswadde oina ku nyimbe ndalango je kono nyinji nyare mbazaiza message no lime na kwa ili pazo balita omukazi ku wazala mu mata chaika rwaka binyo yana message ne munayoga abajula gabanna oshitegira ebere wabikoze banye nyimba nyingi abakwetaga bakufuna batya omuntu yena netaga manager vacho wali oita ku namba ye obana okubira asinati ostere namba weziri manager vacho ujazira ziba ku gundi yange ogera ku TikTok yanukira Alpha Music
obojja kulaba kitegeera obojja kunfuna naye mweterezi akatalekeka byo wayimba mu luyimba luno wali obitegeeza yeso waki nabiyimba abamba yimba nyintu sebo nga yeso waki nabiyimba kubanga singa tubaddewo mbeere singa tuliwo mu nsi ne tugezezaako okwekuuma n'okugezaako okukola ensonga eyo so baganda bange mwenna abaliyo mbagamba bayimbi bannange bwewogenda okukola ekisooka olowooze kubanga industry yaffe tuli omuntu omu bwetunagaana okwegatta bwe tuti wallahi tuba kigenda kutaawa industry yaffe edda mabega bwe twekwate ekitole kuba singa asoza n'onkubi balokuba management n'ogonfa naye oluyimba lunyenda oyimba naye anduwulira ku gulawundi balutambula lwa maanyi gundi oluyimba no storage Nimrod atugamba tulukole ki tuluddemu kiri kitya okitegede naye mumunoonya iti kale mwagifunye tubalabye mwebale kujikuba ebwakubye iti mwebale mwalunoonyeza oluyimba mwalufunye naye ate mwaswadde nnyo ensi egenda bajaji nga muswadde muswalidde eddala nnyo kuba mulaze obunafu bwammwe temusobola ennyimba muzibabuze zimuzaako No condom, no sex, no kombi. Ulia, kola siya fawaju yange tandika, industry gundi ya fenge tandika. Homo yembo kunyirira kunguru, techigugana kuvunda munda, wadeka sexy kagala, na yete kansingira bulamu bwange. No condom, no kombi. No condom, no sex. No condom, no kombi. Ulia yeye tandika, banana. Biliwa da imba mundi wanupo nao, de wanupo. De wanupo bievyo. Bula, dimwete leze na mwe.